Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero waliwo video gye mbaddeko awo ne mpitayita mu comment zammwe ze mwataddeko. Comment ze ndabyeko ezisinga buzibu bw'amazzi, buzibu bwa water. Abakyala ndabye nga obuzibu bwammwe mwenna abasinga bw'amazzi, musaba ddagala ly'amazzi. Ababuuza ebirala bannammwe babaddamu. Ekyo nno kiba kirungi nnyo, ekyo kiba kirungi bw'oba ng'obadde omanyi ku ddagala eryo erisobola okuyamba oyo abeera alisabye oba alibuuzizza ku vidiyo ku comment. Kirungi nnyo kuba mbiraba mubikola, era vidiyo eyo ndabye mulina bangi be muwadde, be mubuulidde eddagala. Mbadde ngenda nziyitayitamu comment zammwe mu vidiyo eziri ku YouTube, naddala vidiyo emu eyo ey'abakyala, ekizibu kye mukyasinze okuba nakyo, kuba ndabye ziwerako comment, buzibu bw'amazzi. Abakyala amazzi gabasumbuwa. Kaakati okusookera ddala kyensaba, lwakuba ekibi kye mukola temwogera mwagala mazzi ki, nga bwe nabagamba nti omukyala alina amazzi agawerako, naye temwogera mazzi ki ago ge mubeera mwetaaga. Mwagala gamansuka, agaseereza, agajja ng'omala, simanyi mazzi ki g'obeera otegeeza, g'obeera oyagala. Naye okusookera ddala kye njagala obbabuulira, eddagala nno ku Kyayiti nditereddeyo ddala. Eddagala gye liri eyo wansi ery'amazzi, eddagala erisinga ly'osinga okuwulira nga bakuwa nti kozesa kino, kozesa kiri, ebiseera ebisinga lireeta mazzi ago agabeera gaseereza obuseereza. Eddagala lireeta mazzi ago. Ebiseera ebisinga togenda kufuna mazzi gali gamansuka, togenda kugafuna, ekyo nkikubuulira, kuba eddagala erisinga lyonna lireeta mazzi ago agabeera gaseerera. Lwakuba obuzibu bwe mufuna n'abaami bammwe, babasaba ekintu kye batamanyi. Ojja kusanga omwami akugambe nti ng'oli mukalu, nga tolina mazzi, naye ng'amazzi ogalina ggwe omukyala, naye ng'omwami oyo gw'oli naye nga yalemereddwa okugaggyayo. Ekyo nkikubuulira, abakyala abasinga amazzi agamansuka mugalina, naye omuntu oyo gw'oba naye omukwano gw'akulaze gwenkana ki? Ensonga eyo ey'amazzi agagatobya obuliri, ggwe omwami okola kyamaanyi nnyo nnyo okuleetera omukyala oyo okufuna amazzi ago agatobya obuliri. Ekyo nkikubuulira, bangi bagaagala nnyo, abaami bagasaba nnyo bakyala baabwe, naye ng'ebiseera ebisinga ggwe omwami gw'olina okufuba okulaba ng'omukyala oyo omulaga omukwano omulungi, omulaga omukwano omutuufu, asobole omubiri gusobole okuta amazzi ago, osobole okugalabako. Just beera ng'onywa ku okula oyo mpola mpola, amazzi ago agaseereza oba togalina ogenda kugafuna. Ekyo nkikubuulira, okitegedde? Ekirala, osobola okunywa ne ku mazzi ago agabuguma. Buli ku makya omukyala abeera serious, naddala ggwe alina obuzibu obwo obw'okubeera nga tolina bulungi mazzi. Ebiseera ebisinga amazzi ago muba nago, naye temubeera na bwagazi, oba muba temufunye bwagazi. Buli w'obulwa obwagazi, n'amazzi ago gaba gajja kubula, naddala ganyumisa omuzannyo. Kati obeera oteekeddwa okufuna obwagazi, ofune okwagala, funa obwagazi eri oyo gw'oli naye. Nga bwe mukimanyi nti mmwe abakyala, omukyala bwe muba muli mu kisenge n'omwami wo, oteekeddwa okufuna ekyo eky'amaanyi eky'enjawulo buli kaseera. Omwami aba alina okukukyusizakyusizaamu buli kaseera, kwegamba obeere ng'ofuna omukwano ogw'enjawulo ogukyukakyuka buli kaseera. Kwegamba bintu bingi bye mulina okutunuulira abakyala, naddala ku nsonga eyo ey'amazzi oba ey'obwagazi. Bingi bye mulina okutunuulira nga tonnaba kubuuza nti bannange sirina mazzi, sirina bwagazi. Ebintu bye nsinga obbabuulira, ebyokunywa ebiba bigenda okukuyamba okukuleetera ku mazzi, biba bigenda kukuleetera amazzi ago agaseerera oba aganyumisa ekintu, kuba ge gabeera ag'amakulu, ge gabeera ag'omugaso, ge gabeera gaseerera oba ge gayamba, ge gakuyamba ggwe omukyala singa weegatta n'omwami oyo, tugeze nga tosobola mukalabula ate naye nga tasobola kukalabula, olw'ensonga nti wabeera waseerera bulungi nnyo. Buli omukyala buli w'abeera taseerera, omwami ono abeera ajja kulumizibwa, ate naawe omukyala obeera ojja kulumizibwa. Era ebiseera ebisinga bw'osanga omukyala atalina bulungi mazzi ago aba n'emikisa mingi nnyo egifuna endwadde ezo ezikwata, ezikwatira eziyita mu musaayi, kwegamba obwo obulwadde obukwata nga bujja kuva ku muntu budde ku muntu omulala. Ebiseera ebisinga omukyala abeera talina mazzi ago gaseereza, kiba kyangu nnyo okufuna obulwadde obwo obw'enjawulo. Ggwe omwami, mukyala wo bw'aba alina amazzi ago agaseereza, mukyala wo muleke, tomubanja amazzi gali gayiika, kuba amazzi ago ggwe omwami gw'oteekeddwa okulaga omukyala oyo omukwano omulungi. Nabagamba nti abakyala abasinga amazzi ago mugalina agamansuka oba agayiika wansi, naye buli mukyala tafaanagana na munne. Mulimu abakyala amazzi gaabwe ago nga gali kumpi ng'oba wakamutandikako ne gayiika, ne mubaamu omukyala ng'amazzi ge olina kumala kumunoonya amazzi ago ne gaba nga gajja kujja, ne mbaamu omukyala ng'amazzi ago gajjayo olina okumumatiza ennyo ennyo n'omulaga nti ky'omulaze kituufu, kinyuma, kya kabi, awo amazzi ge obeera ojja kugalaba bulungi nnyo. Kati n'olwekyo kye mbasaba mu abakyala, mulina okufuba okulaba ng'ekintu ky'amazzi ekyo mukyetegereza nnyo, omanye nti mazzi ki ge neetaaga, amazzi ago ge neetaaga kituufu omwami wange byandaga byebyo. Eddagala ly'oba okozesa, nkugambye n'owookozesa okula, okula oyo mubagambye nnyo, naye kuba okula kye kintu ekyangu ate kye kintu ekyendaba ekigenda okukukolera nga si byakwetooloola. Kigenda kukuleetera amazzi ago agaseerera bulungi nnyo. Okula bw'atyo bw'ali agenda kukuleetera amazzi agaseerera bulungi nnyo. Kati bw'obeera omufunye, fumba amazzi bulungi, gajje bulungi nnyo amazzi. Amazzi we gajja gayiwe mu ttampeko, gayiwe mu ttampeko nga gookya. Funa bu okula bubiri obusaleesale obusaleesale obusuule mu mazzi ago nga gookya, obikkeko. Amazzi ago galinde gawole, we gawola nywamu amazzi biri okula obisuule oba oyongeremu amazzi amalala. Bw'otyo bw'oba okola, bw'oba okola olunaku osobola okunywayo ttampeko bbiri eza okula, kigenda kukuyamba. Ogenda kufuna amazzi ago agaseerera oba agaseereza ekintu ne kinyuma. Ekyo kye babuulira. N'ekirala weemanyize nnyo buli ku makya nywayo ttampeko y'amazzi erimu ekibuguumirize kitono ennyo, kigenda kukuyambira n'ekyo okubeera nga ofuna ku mazzi ago agaseerera oba agaseereza ekintu. Amazzi malungi nnyo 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 ago amazzi agalimu ekibuguumirize kitonotono. Just weemanyiize ebintu ebyo bibiri, amazzi agabuguma ne okula, byemanyiize, ogenda kufunamu enkyukakyuka. Bwe kityo bwe kiri. Njagadde mbaddemu, njagadde mbaddemu lwakuba ekibi kye mulina, ebibuuzo ng'ebyo singa mubimbuuliza ku WhatsApp kiba kiyamba. Singa mubimbuuliza ku WhatsApp mbeera nja kubaddamu bulungi nnyo. WhatsApp kannyongere ogibawa. WhatsApp yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Osobola okusindika message ku WhatsApp ng'ombuuza ku nsonga eyo gye njogeddeko ku vidiyo eno, nja kuba nkuddamu bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mbaagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.